Sande mbabuuzaako nti musibye omukyano. Njagala mbebaza gye mukoze bukya bwakedde n'okubebaza okuba nga obwedda muli ku Bukedde TV 1. Nyambadde bwenti mmanyi oli eweebuuza oga yi Robin ate kati leero ataddeko epuloni anti tuli ku factory tuli eno masanafu gye nzize. Nagamba nti mu kitundu ekyokubiri nakugamba nti mu kyokusatu njagala tugende tuyige ebintu bingi tubirabireko ddala n'amaaso practically ebimu tubikwateko kye kindeese. Gwe njogerako y'omukenkufu Nyanzi Julius. Mu kitundu kino nabasuubiza nti njagala tutunuulire practically obutiko kale tuveeyo nakyo tugambe nti mu programu ye yonna nange nina kye nayigako kye ngenda okutandikira awaka. Ate era njagala tutunuulire nabagamba nti yasisinkana ku President Museveni biki bye baateesa. Baamugamba biki? Y'omu ku abo abateekebwawo okuzuula oba okunoonyereza ku ddagala lya COVID-19 mu biseera biri COVID bye yali ow'amaanyi byakomawa kati twawona eddagala lyazuuka. Ye bannange yo ng'omu ku bavubuka abatandise ennyo emirimu factory n'amanya nti ngitandise agenda kuyamba atya gavumenti okulaba ng'abavubuka nabo bijja mu bwavu batandika emirimu kubanga nze ng'omu bwe mbadde wano. Naye katumale omusisinkana nkwaniriza nzisanyu Robina Mweruka omukenkufu. Amina. Nsanyusa nnyo okusisinkana nate. Nzasinze. Omanyi bwe tubadde tujja wano nina ekintu ekinzijidde tugenda ne tubeera n'ebitundu nga biriko wala n'ekkubo the main town nga biri wakanoga yi kati eyo nsobola kukolerayo ki bakasitoma banajja naye mbadde nakatuka wano nendaba muliri eriri oba liri edduuka duka display ya factory twagiteeka wano omuntu bw'ajja wano ng'alina by'ayagala okuyiga abaako ne kyagula kati ne musanga ng'agula ne nga tutya business ogiteeka ewaka oba ewalaawalako naye ate wano ne mbiraba abantu nga wabasanze wano baba bangi era abamu bali mu kusoma wali bwe bamala ne bagula ebintu waniriza nnyo masanafu nange nsanyuse nnyo okukulaba naye ndowooza njagala tutambule tusooke wali gwani n'ekibuuzo twabadde mu programu yaffe eri eyaggwa eyali ey'okubiri ndowooza ye twayogerera kalitunsi waliwo omulabi omu yaŋŋamba nkubuuze nti kale ebyuma babirabye by'ogamba nti bikola oyiro bikola ki kati mbu gw'osobola kimuwa ku kibanja mpola ng'akulaze kalitunsi we gwe n'obye oba n'obyekubira n'ojjamu oyiro oyo kati gwe n'osalanga ssente zo mpolampola kisobokera ddala naye awaayo omutemwa omutonotono okudipositingako ekulaga commitment nti ali serious era asasulako ebitundu 7/10 bwe tuba twogedde bulungi 5/10 nga bwewaayo kukaa katundu kati buli wookola n'oleeta oyiro tutemako mpolampola otuuka lwomalayo naye nga kisoboka ekyuma kiwagala kyuma kati ono kalitunsi gwe tukozesa wano kati kalitunsi ono waabyafaayo nnyo bwe nali nkyali e Makerere nakunyumiza nti likola byangwira nga nva mu 10/10 kati nenjiyaamu amajaani naye nga yomuti tegimala egy'e Makerere ate bagitema omanyi balina effujja b'e Makerere kasozi k'abaifu simanyi kati lwaki emiti bagiyiganya gwe kusalawo nenjijeene masanafu nensanga kalitunsi ono wamusanga bamusimba dda naye ngaabo bannyini b'omumanyi obamanyi kati nga nze kyemanyi wa Pastor Namutebi kubanga yalundirangawo ente kubanga ye ekyaki eri wali ate wali wansi wabatiriza kati nenkwatagana n'omulaale yali alunda ente ze nga nze mbagamba nze kalitunsi ono abala amakola agagwa ngenda gakuŋŋaanyanga abe nga ajimuka bulungi nemba wane fakiti teyali true nti kalitunsi ono ate bwagwako ebikoola tabala bulungi takula nga naye nzenyina ekigendererwa kyange mbasika eriyo kutereka bikoola byo bikolamu oyiro nankolamu oyiro n'eddagala ly'ekifuba eryasooka n'amajaani bye natwala mu wuma oli eyasooka wasasula mu Uganda shilingi nga dola zikulemye yes bikola nabijja wano nengenda nga mbikola nga bampa byabwerera nga bampa n'empisa ku kyalo kino naye ku bikoola ebyo kambuuze naffe twongere okuyiga nkuŋŋaanya bibisi oba bikalu bibisi biba bibisi okuŋŋaanya bibisi oluvannyuma n'obiwotosaako olunaku 2-3 oba ku wiiki okusinziira ku mbeera y'omusana oba kati nga obudde bw'omusana biba biwotoseemu towotosa nnyo biba olwedde byemala byemalirira okay kati bwe nabijjanga wano nakikolera emyaka giwera
Neba amala kunda bakubukedde TV1. Nebagamba. No mo. Kati obisasulira. Nitubya amafaranga we bya Uganda. Kati gwo wasimba ye bibyo ngovudde ku bino. Bagenda okuchukula nga ebuwama taddeyo ekasatu. Oh. Nange bagenda okukungira we. Okukangamu. Nga nange nabuka dda. Obusobozi nga buzi nembebaza. Bankola bulungi nyo, bampa kapito. Chovula abavubuka mbagamba niba na Uganda. Nkwatagana yu n'abantu nkulu nyo. Chikulu. Ye social capital soka. Bobato ina sente, bane social capital chi. Enunji, ulabenti okwatagana n'aba chi, n'abantu. Wane masana fani ya kuzigira u, era ogula odi. Kati masana fuwa no, kusoke la dara, jaja wafe ya limiranga yu. Yavange nankula vina akula chi. Jaja azala mama, azala tata. Ee, jaja anga ya limiranga yu. Kati mkulimira yonga eno wali ya misota. Chari charo nyo. Chari charo nyo. Nekati umusumba ne mutebi wajja. Abantu nabo ne bazukuka. Ne bala abantu wasobuka okubeera. Kati katwena nabo sanga ttaka. Hmm? Nekati ndi musanyufu kye charo chukula akulanye. Era kati nzo mukubatuze wano abakadde abo ku charo kuno. Wachi tuludde wo nkulide wano. Nkulide wano era we nasoka ne duka erya soka. Era nja kwebaza Rubaga Division. Mwabate gira nchwa mkengu fubesi ya lienu, nivangolele kubo lienu. Eliva wale kukola asi, okuyingira wano ya masanafu. Jari kubo nga kagari. Mwitamuna kagari. Jiwe mzai chiza nkulabije, nange nkulabije. Nekati ya moto kazi kola chi. Zitayo bolonji. Nesinga watu kukola ne kola asi. Sija kuba chitiri. Oka isiza oba sani. Njagalobulirire ku bantu. Ngabwe nkugambye walinga nkola intro. Nse munnange ensanga nnyo abantu. Ngoleba ne nyumba ye. Eri ku kubo. Alinako garaji. Ne moto katalina. Naye nga bw'omugamba wandiyiyisaawo business. Agamba ba customer banavaawa. Nze ninakuba eri mu center makati. Ninakuba wali chorus. Naye bwe nsanze wano ne ngayiye. Kankubulire. Kabe. Abakulu bano abatumanyi benkolagana nabo mirimu abayagala okundaba bajje eno omanyi lwaki wasirifu atajja mpola mpola teri amanya nti yakoze eki yayiseyo olwo ogenda okulaba kati abakukyala kuno be bamanyi kadenge zuzuzu gule kubo omanya waliwo omukulu atuuse era bamanyi agenda wa mukenkufu lwaki tebaagala kibuga ekibuga waliyo enduulu nyingi trafiki atayagala abe naawe obudde obuwera. Nolo chuka na chitegeza, na wenda chitegeza kwe kukole office yo. Na abantu kati tuina ba supplier, abantu abalima amamira, abalima stevia, ababileta wano store ili wano. Kati na wabu mama na agula yo, wabu chizigo, na agula yo sabuni, kati abu targetinga, na wabu kuchara wa tulaba kubukeda TV. Kubanga chiba chibi, oli ya gama, ndo kakasa oli international, soko kakase fabe waka. Kati ya be waka, kati wana wakoza saku bintu vino. Kwaso akakasa chintu chiri chenjogera ko ku TV ne olugiranga twawulida yogedde ku bizigo bya kinzali twawulida yogedde ku kakomera oyiro wakali tunse sirizi tutta ebifuba bitutta ngabachama nolocho business weri era press ya fene kolera dala bulungi ekolera dala kasto zimbe erinya abantu obanga magnet jodda je byuma je bidda naima merinya terizimbika era erinya ndoza kukiririzamu ne wemba gama ndibuwama era bajja. Baji abantu bajja wano banji nyo ate baagala nnyo kubanga wali wabali w'ekibuga. Buli omu ku nsi kuno kubyasinga okulootako abasinga obungi okusinkana ku mukulembeze w'eggwanga wafuna omukisa ogwo n'omusisinkana mwateesa ku biki oba wamusaba ki? Kiyitirivu nnyo omukulembeze w'eggwanga yasooka n'ankyalirako ku faamu. Faamu yali ya eri ebuwama. Yali amukwano gwange bamuyita Patrick najja nateekawo obulosa nebumbu nembumu kuba mu nyindo kati abasajja b'SFC ne basaba mukwano gwo nti nange kanjoleseeko mbeerewo ng'okitegedde nti omukisa gujja wuwe ninjija nenjolesa kati Bishop Ruele yakulira abarokole bonageni yeyategeka olukyalo olwo kati president we yajja. Namalayo nagombuto. Newetega. Yenjogera ennaku zino wagamba kanetege. Netega nenja yebyumi bikamula ebiwandula. Kati abasajja be bayine fujjo. Kati abasajja be ne bangamba bino ebintu tabyagala. Bijja muunyira bubi. Ati nekyala ne waba nyumba bakagiyingira. Tetumukkiriza kugigendamu. Bintu biteke wansi. Wansi w'emmeeza. Nengamba kati maze wiki namba nga netegeka. Nga nkola practice.
omukuru agenda kujja ate mungamba nti ebintu bisewa ngamba yiza ngamba wa ngafuna akakomera ngamba teka mungalo ngakati nusa ngatanabolo kujja ngabaka abamaziga katubya akaba ngamaziga ngabuli akoje no mulala njangola be kiri wano ngana yakaba amaziga kati SFC bonane bakaba amaki amaziga kanimanya bano ate mbamanyawo baba bagenda kugambira dala nti bino gentwale eliyo tuli mutukali baba ne bikebera basoka kebera ne eh kano kakomera ali na briefcase je batambula naye ne balanga kiri chuma chagamba 10 ku 10 nacho oyiro wakakomera kati abali bangamba bijewo ne mitani ko bizawo mpola kati omukuru weyajja ni nteekawo ebintu byange nga babivuddeko kati president yali agenda Sudan mu peace accord naye mu dakiika ttaano ezo ze nali naye ha yammatira nangamba wasomera wano ne mugamba nasomera wano awulira obuloosa bumu ku byemmaaso naye yennyini ngaawulira assa bulungi nagamba kiki kino kiri wano gwobikola nti nze mbikola wasomera wa Makerere University oli musufu nangamba nti omanyi gamba oyo omuyambi ampe omuyambi wange akuwa ennamba yange naawe omuweeyo tujja kwogera kati nensanyuka kati nasanyuka abasajja bange balijjukira bajja nebitanka ngaebitanka bikyaliwo ne bampita waggulu ku bitanka olonza ndiko nentula waggulu ne bambuuza kigenzi kitamuze yakoze atya fe twakumatidde kyemanyi agenda kuwa Uganda yonna namugamba kati angambye communication tebakuwadde ennamba yennyininyini walirwanye n'ogifuna nembagamba lwaki tuzo obutaddamu mulaba era kyembadde ngenda okugamba nti tewasanyuka nnyo ate mukisa negufa kubanga ye bambi bantu tebali bangu bamu awo ekikono era babitugamba nti basobola n'okugamba tukuwaddawo obukadde 10 naye n'osanyuka wano mu maaso naye okubufuna nekibeera kizibu kati ne bankubamu awo ekikono ningamba kale kati nempangula engule muwuma best innovator manufacturers koze yali eya 2019 yes nenji wangula kati yeyajja ng'omugenyi omuki omukulu n'ogamba omusobwa okubiriguze era nakuba mu ngalo kati omanyi ajaleti naye nkimanyi aba bize natuukawo saawa 3 yajja 10 ekaizi sibyeyo nabwagitereza bwegi obuloso obutaddaawo bwonna ogamba nanjagala bansome nga waali otambule nziremu mulabe tebansoma ii mukama omulungi tebansoma ne lwaki tetuwummuliramu awo bannaye programu muntu w'abantu ke katundu kaffe akasoose mu kitundu kino njagala tugende mu katundu akookubiri naye tovaawo funa ekitabo ne peni tugenda kusoma ku butiko oli ku Kede TV 1 tuline omukenkufu Julius Nyanzi program muntu w'abantu tuli mu katundu akookubiri tulina omukenkufu mutandisi wa mirimu ayigiriza ate munoonyereza we tukomekerereza katundu akasoose tubadde tutuuse president we yali azze ng'omugenyi omukulu nga bagenda omuwa awaadi mu 2019 ng'agamba yii singa president oyo bansomanga waali naye nfuna omukisa kubanga yali yamuyita yali ayina gye yamulabako n'amugamba tujja kwogerezeganya obuloosa obwo ebintu ebyo empulyanzisa bulungi naye tebaamusoma wenjagala tutandikire kati erinnya bagaana odisoma weetegese n'amasuuti otuuyanye bwezikala kati webagaana odisoma nawulira bubi nnyo kati kwe kugamba ogundi protocol akulya protocol mu biseera ebyo oba kikyaliko simanyi bamuyita madamu Aisha kubanga yali ansanze eri eka eri gye twali ewa Patrick kumoleso ogwa Bishop Rere bwe yategeka kati ne mugamba kiki ekituuseewo nagamba sorry president ayina meeting endala naye tusaaliddwa tukifutusizza bubi kati oluba n'abanene be wali osanyusizza abantu baabamukuuma tobayiseemu bagamba bannange munjiyize abuuza nti ani ankubye ekikono nebonanga bagamba sorry kati mu mbeera eyo nange nenekalakasa bankubye ekikono ngenda okulaba story bagitadde eggataliko nfuufu nti bakulemesezza okulaba president best innovator bankubye ekikono ne batansoma nenkireka abo nenga kale kambaleke naye tubadde tukyanyumya nendaba emmotoka eno kale ebyuma byonna birabye byovulumula ebiriko kati ate nendaba kino kati kino kitunda bulohosa eno najiwa abakozi
bakozi mwe batambulira je nasoko kuvuga ku university ngana katandi kokola kasente esoko leke makerere wali mu bikole bya kalitunsi bichiwa mala nofuna kasente dali mukozi wa simbi era nenze kolera dala chovula ngamba abantu sente zimera komiti kino jenali integeza kika bya fayo era kabera wane mbasanafu ndwaiva na yena avuga mu bane abana ataina nzuru si ataina abude butukute Naye emakerere we twali tunyumya ngo jeke bikole bibi walondanga chenzi kula wanga mu second year wagenda nofuka consultant ebuloba akasenta akukali kawira kubabwe nagenda ngayo bampanga mitwala abiri ngenda ina kusatu mu wiki ndijja yenka ngabuli rwogenda mitwala abiri abiri naina content twala abiri neno okwesomesa chikulu chikuwa value chikuwa value chikuwa value bwana omuwendo era gwo mulimu ogo gwasoka era gwasembayo ngakozesebwa naye tesali employee nali consultant nali nebuzibwako naye mwetega kati consultant wali registeringa consultant tegeza a consultant anti chengamba ndaba abali registered nga abali consultant gund firm bebawezo sente nyingi naye ku personal level abantu bano babitabo nti nkuwandikira proposal nkunebuza kunenze mu field nga ngamba abana mukola kino ne kino ne tukola kino ne tugatta mu kino ne tufuna kino ne kino ne bachikola ne kivayo nga bansasula tugende ku wuma wekalakasiza obaganyo kusoma Banganyo kunsoma nesagwa mumani nebaleka nagamba nenderanga gagamba bugamba shida za dunia nesigala nga akula milimu byange nekolera jange awadi zijja abantu bali kugonizinga byenkola ki byenkola byenkola esubi teri kuweddemu ogamba enanze nabagamba ya president muntu omu ekirungi nze nyina abantu bangi milimu jange jitambula ye yali angambye ebyo jakujja tunyumyemu nkwagadde nnyo kubanga twayogera okudagala lyenkwa twogera ku mukabanga kakatono omunnyonyola byosobola okukola nga bimulagana wali nga birabako sirabanga ku president nga asimayiri omanyi waliwo omuntu omuya ngamba nti naye robina nawebwa omukisa gwa dakiika bbiri oyogere ne president omugambe byoyagala nabirowooza nga ndaba tenyinza okuvayo nga sirina kyenjogedde kati nkwe mwakafaananyi azze oyogedde eddagala lyenkwa bakita pitching oba ku point ngate erisolid ninjogera nasanuka ne omukisa ne gumbula okuddamu okumula era okyo wamula kati buli omu nga kyawombisera ebyo waliwo omusomo gwa bad event ABC ne speaker Kadaga yali mu audience yali omugenyi omukulu kati naye nasanuka nangamba ngenda kutwala ewa ngoituteyo era still nali ngenze kusomesa muwuma muhole nice hall mutwale nasanuka nakuba mu ngalo nayogera nasomesa ebintu nebimukwatako kati naye nangamba kutwala ewa president leka tu omuku bayambi be nangamba omwana oyo mumunonyize kati speaker ne bamugamba mama Kadaga nyanzi yagenda mu America naye era nga kikono na nkubira simu nangamba bangambye wagenda mu America kyokka nkulaba kubukedde TV kusanza TV ya manyi kati twade no tutambula mbaze tujajiddako nendaba buno babuyita bulo buno bulo buno mwekikola obutiko ensigo y'obutiko wambade ngenda kugamba oyiise omwenge bulo mwetukolamu obutiko jimusa bintu byonna mmere peretisi kati eno mbigula ku balime nembitereka mu greenhouse eno nebibeerawo obugula nga bwe wobujja mu nnimiro ne babumerusa ngenda kulaga engeri gye bakikolamu then netubugula program muntu w'abantu naggambye mu katundu kano funa peni funa olupapula tugenze tuyigiriza kati gali wagayise mamera biri bye twasoso okulaba obulo aha kati wetu malo butereka butumala kati fetubukwata ne tukolamu ensigo yeno eno gye bayita spoon ensigo y'obutiko kugamba tukwa akati kakano kalaba akati kamenye ko kano katono nyi kati kanuke kati ko mushroom ketusanga mu duko ba mu supermarket neyo stage esembayo ya fruit nebo kwa kabaka kula kaina chikeka chekakola wansi chikeke echo kati echino
chebaita growth stage kati wanukaba kakulu oba colonization kani nkwata bulo nembuteka muchupa muchupa ne waliwo science nyansa suza ange buloba gotayagala tugamba muwanvu zesina zebampi tava muchiboksi na ye muwanvu muko kati wetukwata nga tusulamu akatiko kano nenga akatiko kano tusoka kasala tuina my autoclave njaji balaga nituteka ku mazi go wamuna amazi ga potatoes potato lumonde lumonde obuzungu nituteka mne sukari ne bukulira oko ne bukola ekikeeka ekyo kyo tuita kalicha rumana tubuteka ku nsigo z'omuwemba oba obulo neka tukozesa bulo ne bukula bulungi nnyo kati ni nsigo omulimi gyagula kati nze ndabanga kipamba eno kipamba kiziyiza buwuka obutayingiramu naye kati munda muli olaba mulimu ekintu kiringa ekikeeka kye bayita mycelium kati kino kyokwata n'oteeka ate ku bisusunku bya pamba oba ku bikuta by'ebikajjo bibagayizaamu begase ebikula kati wakino bwe kikula n'okifukirira naye osooka mu dark room kugamba bw'ojja mu n'ensigo n'oteeka ku bisusunku bya pamba obiteeka mu kizikiza kubanga obutiko bwagala nnyo ekizikiza ne bulyoka buyira omwo mpolampola kipamba kati bw'olumala n'obujjayo n'obuteeka mu ruumu erimu ekitangaala nga bwekwanga kugamba tubadde mu nzikiza kati katuzaale nga tetunnaba kufa kati ono nayo buleeta bino ebimulisiza oba bye tuyita mushrooms kati ekigendererwa kya bino obutiko buba bumanyi bugenda kufa ng'obuziza mu kitangaala kwe kuleeta bana abaana bayiwe ensigo nti mazima ddala ne wemba nfudde nja kusigaza omukululo jeni kayanja omugenzi yagamba obufumbo ye mwana kamkuzaalire nango wange kati kye kino ndi mulimi wa waka ngula ki okola obutiko era nkigula mangu oye sente mmeka kisoboka kino kyo kirimiro oba kigadini kigula obutiko tetubusimba ku ttaka tubusimba mu kino oba bisusunku bya pamba ebikuta ebigayemu byonna agriculture waste ebikongoliro bya kasooli kati ekino ekiwedde kigaddeni kati ye bw'akifuna ajjako obujja kano ka saviyeti ngatandika kifukirira mwanteereddemu obutiko kati ye nennimira ewedde kati ofukako obufusi mazzi ngakyo kimulisa ngaofuna obuki obutiko ekimu nkijjako kyenkana ki kati alimye obubiikira emu n'ekitundu atafukirira mu budde kubanga buli luvannyuma lwa ssaawa bbiri olina okubanga ofukako ki amazzi naye bw'olemererwa ojja kufuna kiro emu n'ekitundu naye akikoze nga munyiikivu afunako kiro ssatu kati kiro eno ey'obutiko obubisi eri kumu kasanvu ewaffe essenge babutunda n'akakaaga n'akakaaga nebabukuleetera 15 gwe gumu ekitundu ekirimiro wakiguze 15 oba osigazaako omutwalo kati bw'oba olina ebirimiro 10 zemiliyoni mekeje kati bwe mmala okugyako olukungulo olusooka mba mpeddeyo buddako ne buteekako buddamu ne buteekako ne buteekako buli wokungula buddamu ne bukola ki ne buteekako wakati w'ennaku 10 ku 14 buddamu ne buteekako Alabukere TV1 program gye tutambuliramu muntu w'abantu tulina omukenkufu Nyanzi Julius mu katundu kano oba mu kitundu kino ekyokusatu njagadde nnyo tutunuulire kwebyo bye tusobola okukolera awaka wakati nga tumaliriza program n'omukenkufu nze Sanyu Robina Mweruka tuwumulamu katono tudde olwo njagala tutunuulire biki bye tusobola okukolera awaka naffe ne tusobola okwekulaakulanya tovaawo program muntu w'abantu